A Pass yakoze ekivvulu kye n'akiteekamu obukadde obusoba mu 150, n'ayita abantu. Kati ba foot soldier ne babula webayingira mu kivvulu, kubanga foot soldier yenna obwongo bwe bwa wansi. Era lwaki olwaliro bateeka ebivvulu ku Serena? Ebivvulu edda byabeera ku Cricket Oval, byabeeranga wali ku wano ku rugby ground. Lwaki abantu babijjawo kubiteeka mu Serena? Kwesalako muyeeye gw'abantu ba wansi. Baganda bange, tewali kintu kibi nga muntu munaku, tewali kintu kibi nga muntu yakoma, mostly ng'ali mu 20s, ng'ali hopeless. Abantu banoonyezza kiki ekisobola okuba kye basobola okwogerako mu show ya A Pass, kubanga yabadde perfect. Babadde bali awo abawagizi bakyagulanyi nga Sayimo bamumma omukono. Topic n'ekyuka neeva ku big event n'etunuulira omukono gwe bamyani. Era Kyagulanyi yasikowalinze, Sayimo yasikowalinze, kubanga Sayimo ayina ne show nga 14. Sayimo ayina show nga 14 dese January, nga 14 February. Kuliko Winnie Nwagi, kuliko David Lutalo. Eyo saga gyobadde obawuliramu nga bali ne Rema ne manager we. Kati Sayimo yafunye amasannyalaze era agenda kukola show ye, ebadde ejja kukola kubanga luli lunaku lukulu. Sayimo alina omukisa n'abayimbi batimbye banene, naye ate amagoba agagenda kweyongera ebitundu ebi, kubanga bagenda mukuba interview buli Sayimo wagenda okubeera, bagenda muwuliriza n'ebirala ebiringa ebyo. Naye nsigala neebuuza, show ya A Pass ey'emitwalo 15 n'emmeeza obukadde 300, show yabadde perfect. Omuvubuka nga ajja ayambadde buli kaseera, abantu tebabyogeddeko, wabula abanaku ne banoonya we beenyiga. Kuba nekyagulanya okubeera obubeezi ku show tekyandikoze nnyo makulu, kubanga munnabyabufuzi watali kavuyo takola. Atakola munnabyabufuzi watali kavuyo takola atya? Kati okujja obuzina atuula mu show nga bwe yajja ku ya King Saha tekyakola mawulire. Aa, naye okumma Sayima omukono kyakoze amawulire okusinga show ya A Pass eyajjuza. Era ne wavaawo abagwagwa nga bagamba mbu A Pass okujjuza kubanga ani, Bobi Wine yabaddeko. Ne ku ya Zex Birangirangi yaliko nga temuli bantu, ne ku ya Big Eye yaliko nga temuli bantu. Oba naye munnabyabufuzi kasita alaba nti wano abantu weebali nga ajja, baba tebaliiwo, era asigala bulemu teri ku ye. Kati awo nze wengambira nti am moving, ntambulambulamu buno nga seesembereza muntu munaku. Mikwano gyange, kati waliwo omukwano gwange ed executive director asinga mu ggwanga muno, bamuyita Akankwasa Balirega. Oyo mukwano gwange, yakulembera NEMA hamu Kiggundu, General Sale Musale, Operation Creation, President Yoweri Museveni. Nga nzira musimama mu foot soldier, tondeetera, saagala. Status Benz Mercedes womukati, School of Journalism and Mass Communication.